wa 3ABN TV olwaliro tusinzidde wano ku Maryland High School Entebbe era nga tuli mu lukuŋŋaana olwa Adventist Men Congress olusookedde ddala ku Central Uganda Conference. Olwaliro nno tugenda kuleetera ebintu ebyenjawulo n'abaami ab'enjawulo nga batuwa experience n'ebintu bye bazze bayiga mu kifo kino. Of course abateeseteese Pastor Mpande akulembera abaami ku Central Uganda Conference yayise aboogezi ab'enjawulo era tukimanyi nti abaami bagenda kuganyulwamu. Sigala ng'olaba osobole okunaawe okuyiga nga w'osinzira mu makaago ne w'otulabira wonna. Omulabe waffe tuli wano n'omukadde Frederick Sentumbwe ono nno nga ye headmaster wa Lakeside College. Twagala kwaniriza. Nayanza Musumba Sebo. Tuli wano nno ku Adventist Men Congress esookedde ddala era omulabe waffe ayagala kulaba biki by'oyize fa. Sebo ntwala okwebaza abateesiteesi ab'olukuŋŋaana luno olw'abaami olusookedde ddala omwaka guno 2025 from Central Uganda Conference. Nebaza twatuuse jjo olw'eggulo lwabadde lunaku lwa Thursday twayize butya omwami bw'oyinza okuteekawo enkolagana ennungi n'omukyala wo mu maka ate n'abaana. Omutwe gwaffe gugamba reclaiming our position. Butya bwe tuyinza okudda mu bifo byaffe okulabika nti ddala abasajja ffe mutwe mu maka. Ekyo omusumba Kajjula yakitunnyonnyodde bulungi nnyo n'atuwa ebyokulabirako bingi. Olwaleero tukyayiga naye bye twakayigako butya bwe tusobola okubeera nga tusobola okwetandikirawo bizinesi ezijja mu busobozi bwaffe. Ebyenfuna ne birema okubanga bitwekubya empi kubanga tukirabye nti kitundu kukuddukanya amaka gaffe bwe tuba tukola omulimu ate era ne mu kkanisa. Twagala kwebaza nno mukadde Frederick. Tulaba nno mukadde Sentumbwe ono yansomesa ku Lakeside College era neesiimye nnyo okubeera naye. Biki omuntu byasubiddwa omwami atazze mu lukuŋŋaana luno? Omwami atazze mu lukuŋŋaana luno bingi nnyo by'osubiddwa. Omutwe ogwasoose gwatulaze butya gwatulaze nti abakyala baffe betuwasa balungi nnyo nga tubakwana naye kyekitonde ekisinga obuzibu okukolagana nakyo. Bingi nnyo bye batulaze butya bwe tuyinza okukolagana nabo ate ne tubasanga nga kyekitonde ekisinga obwangu okubeera nakyo mu maka. Obutakolagana bulungi n'abakyala baffe twakirabye nti busiba emikisa gyaffe ng'abasajja mingi nnyo. Tosobola kubulira njiri ng'enkwatagana n'omukyala si nnungi. Temusobola kubeera na bukakamu wakati wammwe n'omukyala n'abaana ng'enkwatagana yammwe n'omukyala si nnungi. So okukulaakulana kwaffe kwonna mu maka baatulaze nti 100 ku kinnaakyo kusinziira ku nkwatagana yo omwami n'omukyala. Tweyanziza nnyo. Nabo bungi abutulaze. Tweyanziza nnyo mukadde Sentumbwe. Tukyakuleetera nno abantu abawerako abeetabye mu lukuŋŋaana luno. Sigala ng'otulaba. Omulabe waffe owa 3ABN TV mu kiseera kino neegatiddwako omukyala ono njagala yeeyanjule atugambe no tugamba kiki ekimuleese ng'omukyala mu lukuŋŋaana lw'abaami. Nze muzukulu wa Kayira Nankabirwa Jennifer. Ensonga endeese mu lukuŋŋaana lw'abaami luno era ndi musanyufu nnyo. Kirabika nze mukyala nzekka lulimu. Mukama tumwebaza era twebaza nnyo ekkanisa ya SDA okubanga eteeseteese ekintu eky'amaanyi bwe kiti. Ensonga endeese wano twakola film eyitibwa Where is the Head. Where is the Head tunoonya mutwe ate tufunye omukisa nti tugisanze wadde emitwe emiyitirivu ennyo. Kakati ffe bwe tusanga emitwe gy'abasajja emingi bwe giti olwo tubeera tukola. Kakati Mukama tumwebaza. Ensonga etuleese wano ng'aba Flair Films Promotions kukaatiriza nsonga lwaki tulina kusoosowaza mwana wa bulenzi gwe tuyita boy child.
n'omusajja tumugattako tetuli ku mwana muto yekka naye twagala nnyo okumujja wansi nga tumuzimba okufuuka omusajja atuukiridde omusajja omuggumivu agenda okukola amaka ag'enkya amalungi omusajja oyo agenda okuvaamu ekkanisa enzigumivu omusajja oyo agenda okuvaamu community ennungi omusajja oyo agenda okuvaamu eggwanga eritagenda kutukaabya abatagenda kutulumya mutwe abatagenda kubeera bazzi ba misango kubanga tukimanyi okuva ku ntandikwa obuyinza bwonna n'obusobozi n'amaanyi Katonda yabikwasa musajja kati omusajja ono bwe tuba nga tumulekeredde nga tumusudde mu guluka kitegeeza ebintu byonna tubiyiye ensonga y'okusoosowaza omwana omuwala oba ono girl child kintu kiri mu bukyamu tetugamba nti omukazi tumulese oba omwana omuwala tumulese naye tugamba kusoosowaza essira tuliteeke ku mwana mulenzi kubanga kino kyekyaliwo okuva ku ntandikwa y'ensi ate era kino kyekyobuwangwa ate era ne Katonda kyayagalira ddala tikasita tukulembeza omwana omulenzi ne tusoosowaza omusajja ebintu byonna bigenda kutambula bulungi yensonga netulese tweyanziza nnyo ayagala firimu yo agifuna atya firimu eno tetunnagita naye abasajja ngana luno bafunye omukisa tugenda kubalaga firimu eno era after lunch kyekiri ku program bagenda kulaba firimu eno where is the head ate si eyo katukoze endala eza HIV and AIDS n'ebirala bingi okubuulirira abaana n'ebiringa ebyo so Flares Film Promotions tuli bantu abasinzira mu kyaki ya SDA naye nga tukola omulimu okuyigiriza abantu nga tuyita mu film kubanga tumanya abantu banyumirwa okulaba ebintu bwe bityo naye ate ne babaako kye bayiga amina mukama akuwa omukisa amina sebo Our beloved viewer of 3ABN TV, on set now we have the elders of Kampala Metropolitan Zone. On my right we have Elder Jonathan Muwonge, all the way from New Life SDA Church. In the middle here we have Elder Tom Sange from Bunga Central Church, and we have Elder Elia Ziwa from Kampala Central Church. Our viewers want to know what you have so far learned. We want to begin with Elder Muwonge. Well, I think the biggest takeaways for me is having a fellowship of men where we're discussing men's issues is very important because at the local church we never get the opportunity to connect and discuss issues that affect us men. Okay. And this time around, the bigger theme is around empowerment and getting men to stand up and take up their place through, being leaders in finance, through being leaders in ministry, and generally taking up our responsibility because to a large extent they were disempowered. I do not know whether it was society, and that effect has been going on for a long time. Okay. So this is a call really for the men to rise up, take their place that's given by God, and lead. Okay. And I think that's very important. And of course we have our challenges as men, but when we get together, we are able to share our pain. What is challenging me, somebody may have a solution to what is, common amongst us. We then find solutions in terms of how we can manage, in that context. So that for me has been the biggest thing about this Congress. Okay, thank you very much, Elder Jonathan. We want to get to Elder Tom Sange. When you go back to Bunga Central, what are you going to change in the men's Adventist men ministry? As it's said, iron sharpens iron. Yes. So we're here to sharpen each other. My biggest takeaway so far, I've learned two things. One, the value of money. Many people don't know the value of money. Money management, money investment, how you invest your money, how you protect your savings. It's very, very important. Okay. Secondly, the power of money. We have learned as men that when you have money, you have some bit of power. So when I go back to Bunga, I want to raise the men. I want men to appreciate that being Christian and having money is not a contradiction. Okay. Actually, with money, we can do much, much more as Christians. We can do much more for mission when we have money. Money, yes. If we're settled in our homes, if we have some excess money to spend, then
we'll have a better church and a better mission. Okay, thank you very much. Right to Elder Ziwa, Kampala Central Church. We have many of our young men who are somehow pulled back from mission. There are those who are active, there are those who are a bit pulled back from this Congress. What are you going to change? What I've discovered in this Congress, Men's Congress, is that as men, we tend to be on the periphery of things. I do not know why. But what I've discovered, I came here last night, and the talk that I attended was to do with family life. Okay. And everybody in the family, it's like a holy trinity. Everybody in the family has a role. And the question was asked by Dr. Kajura was that, what is your number? A man has to be number one. But there are several factors. We had what we call a chort. The factors that are within there that are making families break down. We have seen young families within KCC, even Kampala Metropolitan Zone, they are breaking down because the men have taken the back seat. You are meant to be number one. The number two, number three, it is the children that tend to be the balancers. Now the women have taken the role of number one, and men are struggling even within the marital confines, the settings. And the things that we learned yesterday and we are continuing to learn even this evening will help the men, will use them to help the men to know their role, even before they go into the marriage setup, to understand what is expected of them. Okay. And the other thing that Elder Tom Sangi talked about was the financial literacy. We rush into business. We rush into doing things without even planning for them. And the experiences that we have been given, even by Dr. Dalton, yes, we rush into things and we crash. It doesn't mean when you crash, everything is over. Okay. So we should learn, plan, and go into things that we really appreciate, we have a passion for, so that we do, when we enter into it, it's part of us. Okay. Start small, that is what he was talking about. Grow. That is, I talked with Elder Mwonge, I told him that is the concept that I have in my mind. Begin small and grow with the business. Don't rush into things. Then we'll be better as men. Thank you very much. The elders of Kampala Metropolitan Zone. Elder, you represent the others. Any parting shots? I think for those who couldn't take the time off to be here, it's unfortunate. I think it's been a wonderful time. It is the first of a kind, and therefore there may be a lot of skepticism and doubts about what this will look like. I think it's turned out all right. It's important that we have follow-ups to really catch up on where we are in terms of empowering the men and walking the talk, because here it's a lot of talk, and then when we go out we're supposed to implement, to reflect, to take the learning from here back to our local churches. So it would be nice to follow up that at an opportune time when our leaders decide, but also even from the point of the value that we have got here, because if we knew what we know now by having been here then, maybe we would have been better people, maybe we would have been better fathers. But now that we have been empowered, it should start to reflect and have a trickle-on effect in the family. And to the organizers, we're very grateful. To those who have attended, I think it is time well spent. I know that time for activities like this can be very difficult with the pressing needs of life, but I also know that those who have not been here have surely missed. And this opportunity may not come again very soon, and who knows where we'll be then. So I think it's been worthwhile, time well spent, and we hope that whatever has been imparted will start to bear fruit when we go back to our respective churches. Okay, thank you, our dear elders, for your time. Our dear beloved viewer, we're still bringing you other participants of this main Congress. Stick around, 3ABN TV.
kiseera kino negatiddwako Omusumba Kasumba Richard ono nno ye director wa Restack Foundation. Musumba twagala kwaniriza era mu lukuŋŋaana luno we natuuse wano ne ŋŋamba Omusumba ono yali atuwandikiddeyo akatabo k'abaami awe twagala okutandikira ssebo ebintu bye nalina okusoosowaza we kuwandiika ku kibayita omusajja kubanga omusajja gwe mutwe gw'amaka Katonda era gwe yasooka okusoosowaza n'alyoka atonda ebirala byonna era mu byokwe kubanga nawandiise ekitabo kino bakiyita obusobozi bw'abasajja abasajja bangi bayita mu nsi naye nga tebasobodde okwevumbula so nga n'abantu babayambyeko sobola kubanga bavumbula gye bali naye olwokuba nti eriyo n'abaagala Olungereza ne mbawandikira the potential of men ekitabo kino kyekimu nakino nakiwandika mu 2020 kati emyaka 5 nga kiri mu nsi era kitalaze wangi naye nga kikitabo omusajja yenna kiyandabadde abeera nakyo bw'abanga anasobola okuvumbula obusobozi bwe ate oluusi n'okulabira ku balala kubanga tuyiga mu ngeri nnyingi osobola okuyigira ku balala n'omanya nti oba n'oli yasobola okukikola kino oba n'ono asobola okukola kino oba n'ono akola kino nange nsobola okukola kino so nga n'abavumbudde bangi abatandise emirimu abatandise emitwe ekitabo kino kiro nnyo kijjayo abantu bangi mu potentials ez'enjawulo ziweranga 5 different potentials economic spiritual n'endala nnyingi naye nga kyekitabo kugamba ekigezaako okulaga omusajja nti Mukama yakutonda ng'alina obusobozi bwe yakuteekamu naye emirundi egisinga tujja ntunuulira obunafu bwaffe naye sibisobola so nga ekitabo kino kisobola okuzuukusa nekikulaga nti olina obusobozi. Ekitabo kino tukifuna ku ssente meka Musumba? Promotion gye nkikoleddeko wano tuli mu kongresi y'abaami naye eri ku market endala ojja kusanga ku mitwalo 2 abamu mu kitundu naye nze ekifulumiza ku mutwalo 1 era ye price gye nafulumizaako wano olw'okuwayisa abaami bano bonna okulaba nga bakifuna ng'olesa obutabo buno bwe mpandiise okukwatagana n'abaami mpandiise n'ebitabo ebirala biwera nga 37 ebimu bya mwoyo ebisobola okukozesebwa mu kusinza ebimu byogera kulaga omukazi ow'omuwendo ng'akiyigiriza omwana ow'omuwendo kiyigiriza parenting life of senior youth life of teen age the youth of the 21st century n'ebirala bingi eby'omwoyo economic development tunayo wandyagadde ogaggawala ebyo byonna bitabo ebyetaagisa omuntu okuba nga abisoma kubanga amagezi gali mu bitabo ate amagezi bwe tugasoma gatuyamba tuka tugasaabaala and that's how we can raise up our potential. Tweyanza Musumba congress ennungi amina saba abakopera musawo balenya omulabe waffe owa 3ABN TV mu kiseera kino negatiddwako nnyini nsonga Omusumba Mpande David akulembera abasajja ku Central Uganda Conference. Musumba tukwaniriza omulabe waffe ayagala omusigira ekifaananyi embeera eri etya? Twagala okwebaza Katonda nga bwe tubadde tukunga abantu okujja okubeera mu Congress amazima nti abantu bazze era wotunula wonna abantu bapaakinze emmotoka ate abazze nga ddala bajjidde ddala babeerawo tebavaawo ate ebyokuyiga babisiimye babuuza ekibuuzo so our target and n'ebigirubirirwa byaffe tulaba ffe ng'abatesitesi nti bituukiddwako bituukiddwako enamba ze twali tusuubira so far bafacilitators oba bayigiriza abakwogerako olaba response eva mu bantu be tuli nabo olaba nga waliwo okugenda mu maaso n'okuwera okutandisa okukolebwa gyempitira eyo obwama bwe bankuba Musumba kino kiteekwa kubanga teri kuzikiza enjogera ekutta abaami teri kuzikiza naye tulina kubanga tugenda mu maaso so twebaza Katonda titukyatambula bulungi. Kaakati tusuubire ki mu 2025 nga tuvudde wano tuli ku muliro ng'abaami tusuubire ki? Ekisookera ddala ekirungi olukuŋŋaana luno lukyagenda mu maaso tugenda kukola resolutions zaffe ng'abasajja byebintu bye tugenda okuyisa kuba tulina okuteesa byebyo byonna ebitusomeseddwa tulina okubiteesaako bwe tumala okubiteesaako then tulabe kiki kye tugenda okukola bwe tuddayo tutandika naki naye tumaze okwetegeka nti kubanga ate abali wano tebaweddeeyo so tugenda tegekayo a one day oba gy'oyinza okuyita summit oba congress bwe twagala ofunira bonna in one press okubaguza ideas zennyini ezivudde wano so bano bajja kuba bakaada aba ideas ezo kubanga teri musajja yenna bwe twagala kuleka mabega tetwagala kulaba musajja afeesa tetwagala kulaba musajja yeevuma lwaki yakkiriza Katonda buli musajja alina okuyimirirawo ku lwa musajja munne kubanga buli musajja gyali ali mu kifaananyi kya Katonda so ateekwa kuba provider sustainer and protector. Wonderful. Nsumba tweyanziza nnyo omulabi waffe tukyagenda
twagenda no maaso nga tukuleetera aba facilitator ab'enjawulo. Musumba olukungaana olulungi. Kama bampere nnyo omukisa. Amina. Kama abeere nammwe. Mu kiseera kino neegatiddwako abavubuka envumulo era twagala kubabuuza biki bye bayize mu Congress eno era biki bye bagenda okussa mu nkola nga bazzeeyo mu makanisa gaabwe. Njagala kutandikira eno munnaffe ow'ekalangala amannya Semanda George William. Okay. Omulabi waffe ayagala kutegeera biki by'ogenda okukyusa. Ekisooka twebaza Katonda olw'olukuŋŋaana luno n'abateesiteesi n'ekitongole ky'abaami okutwaliza awamu. Okay. Ekitongole ky'abaami kitukoze bulungi. Ffe ng'abaami tubadde tuli mabega nnyo ng'abakyala baatuyitako naye twebaza Katonda wansi w'obukulembeze bwa CUC okubanga batuwadde omukisa ate naffe okulabikako n'okuwagalibwa. Okay. Tuyize ebyamaka. So gibadde mirungi era gikyali mirungi. Twebaza Katonda. Ekyokubiri tuyize ku byenkozesa y'ensimbi. Era tusaba Katonda nga bwali omubeezi atusaasire bwe tuddayo bye tuyize mu bikwatagana n'ebyensimbi n'ebyamaka tubiteekese mu nkola. Famire zaffe zijja kulaba omukisa ate era tugenda na kuddayo eri bannaffe abatasobodde kubeerawo. Bino bye tuyize nabyo tufube okulaba nga nabo tubategeeza. Wonderful. Njagala kudda eno akulembera abaami aba Brooklyn. Yesebo balamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama tumwebaza olw'ekitongole ky'abaami nti kyatuwa platform okuweereza Katonda. Kitugulumiza otujja mu bulenzi ne kitufuula ne kitwaniriza nga bwe tuli. So Mukama tumwebaza nti turn up sofa ebadde nnungi kubanga wotunula around singa ofuna omukisa okukebera around tufunye abaami bangi. Wonderful. This time around titukuŋŋaanye bangi ate nga tuli baami fekka. Mukama tumwebaza ti okujjako oli ng'alina ekikyamu naye sofa tetunakola loss. Okay. Yes, kubanga emitwalo 2 w'osinziira ku byetobaakayiba sofa olaba ng'aliwo enjawulo. Batuyigiriza ku byamaka, batuyigiriza ku byenkulaakulana. Ebyo byebimu ku bizibu ebifeesingibwa omwami. Naye Mukama tumwebaza nti we tusimbulira wano era abaganda baffe abasigadde abweru mugenda kulaba enjawulo ey'amaanyi. Amina. Tuze nga ba-ambassadors naye tusuubira nti twagala mukolagane naffe kubanga ffe tujje ku nsulo kati tugenda kukomawo gye muli baganda baffe tubayitemu tukuŋŋaane nammwe tulabe engeri gye tukola project ffenna twekkirizeemu nti kikola kisoboka. Nayagadde nnyo omulamwa gwe baatugambye nti reclaiming our position. Ekyo ekintu wokitunuulira nnyo we tunaakigenderako abaami tugenda kuddayo tugde ku top. Okay. So ffe twosaabusaye bulamu Mukama atuwa obulamu ebisigadde tumanyi nti Mukama atukulembeddemu era bijasoboka. Amina. Mukadde kafeero yongereza okwo. Neyanziza nnyo abalabi baffe mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ndi musanyufu nnyo olw'obuweereza buno. Ekituufu kiri nti buli ali wano ateeka okuba nga yabadde alina bingi ebyokwasaganya. Naye olw'okuba omulanga gwakubiddwa nga naffe embeera tugiraba ebbanja weeriri era ebirabwako birabwa nti ddala twetaaga okuddako ebbali tubangulwe. Nze kyensinza okwetwaliramu nti ekifaananyi ky'ekkanisa yaffe bwe kiba kikusanyusa kyoba omanyi awo wekiri kiri lwakuba ffe abaami awo wetwagadde kikole kibeere era bwe kiba tekikusanyusa kiri awo kubanga abaami awo wetusobodde okukiteeka. So ndabye nga luno olukuŋŋaana lugenda tuyamba bwe kiba kirungi tugenda kyongerako obulungi bwe kiba kibadde nga si kirungi tugenda ate okulaba nga tukyongererako ddala. Okuyita mu bye tuyize wano mu musomo nga bannange bwe boogedde ebikwata ku maka ebikwata ku nsimbi ezo z'ensonga ezeetooloolerako obulamu mu maka gaffe era mu kkanisa yaffe. Bwe tunaayongera okuteeka ebintu bino mu nkola tujja kubeera nga ekkanisa yaffe eva mu maanyi okudda mu maanyi
tubeere ng'omulimu gwa mukama waffe tuguweesa ekitiibwa nga n'ekkanisa yaffe eweereza n'amaanyi. Amina. Tweyanziza mukama akuwa omukisa. Mu kiseera kino nno njagala kukuleetera omwami envuumuulo. Omwami ono okuva e Makindye omukadde Pire Nnyonjo. Ono nno abeera taata wange mulamba era nsanyuse nnyo okulaba mukadde. Amina sebo. Twagala otugambeyo kagambo kamu biki ebikusanyusiza mu lukuŋŋaana luno? Ekimu ku bintu ebisanyusiza tanafu kukunzibwa omuntu batesese bali basuubira bangi nzi abantu ng'ebina n'abagwamu nga bazze kirungi awo lectures ezimu ezitubaddeko waliwo ebintu bye tumanyi bibaawo naye ate nga tumanya nti ddala weebiri wabula nga bikoleddwawo. Omu atugambye nti awaka tugabanyizaamu esatu: omwami, omukyala n'abaana. N'atusuukubiza nga naye ku basatu otwala nnamba ki? Ate nga mutuufu bangi abali mu maka ng'abasajja naye nga si bannamba emu, ate oluusi nga si nnamba bbiri. Waliwo amaka gamu gemmanyi ddala ng'omukyala n'abaana batwala nnamba emu ne nnamba bbiri nga tata bambi ali eri ku nnamba ssatu naye ekisi kyekikulu. Batuyigiriza engeri tuyinza okubeerawo ng'Aba-Advent. Tuyinza okukola bizinesi era bw'okola bizinesi ekkanisa ogiyambirawa weyambirawa era tuzikola kibaki zaffe zifa okusinga abalala. Tekutasiga wagezezaako nnyo okutuwa tips eziki ezitulemesa ate nga mu butuufu ebitumisa tubimanyi naye ate bitukola ate tuddingana kaseera n'okubikutwala okungi okukyagenda mu maaso. Ebintu nga bino biti tubyetaka ng'abasajja, tubyetaka ng'Aba-Advent omanya ki gye tuli. Era kyensuubira abaana b'edda wano nga abazze nga balina ddala muli omutima oguyiga tujja kuddayo nga tuli ekimu tujja kuba nga tukyuse kubanga okuyiga kwo tekuggwaayo. Era nebaza bonna bategese sebifaana bweti singa bannaffe abalala bakimanya nti kyetaagisa ate nabano bakikola emirundi egiwerako tujja kuvaamu tusobola okubeera abaweereza balungi eri ekkanisa. Amiina. Tweyanza nnyo omukadde Pire Nnyonjo. Congress ennungi. Amiina. Amiina.